Luwamuyita bwati amukwatako bwentunulira. Laavu nno weefuuke y'akakoko. N'amukuba ekikolondo lwa Savu Kimbo, muganda wa Blue Band. Eyo neba laavu bannange ekikolondolwa kiri mu nsi ndala n'okukiko kwata oluyi yakomba kalawo bakyekyo yakomba kalawo bakikolondolwa ne bamuddiza ebibye oh sorry nkukubye nnyo amusode oh baba anti dave kwata oluyi Alright, tugenda maaso tandika butandise eno ndo twolekede episode yaffe eye-10 batugamba nti Nalu Williams ekyali kunyanjula mu biro Akram akomyewo ye musajja mukulu akwereza nga lubanzi batugamba ni Kasire John Bosco ku screen ekyali ntandikwa filime egenda maaso twolekede episode yaffe eye-11 Nakazi Edith olutalo lw'emisamba lukyagendera ddala maaso batugamba nti Salimatia n'Enkinzi Benita twolekede episode eye-11 omusambwa gufuuse omusambwa eno bagiyita Amira episode 11 kakati no sebo mu kaseera kano wanje ati nanyuma kwa kesembo pare laba teba chinyambe bakitegera kyosinga kwagala bonna kutunyamba kyengi okwogera wuyo mwana wange tubanga mazzemu okukwatagana ne Lubanzi amangayo siri eŋŋamba kyeŋŋamba nina kuwa omuzikolo tugenda mu maaso kaakati nno omukyalo ono ng'ali wamu ne muwala we essaawa eno omwana n'alyoka aleeta amawulire agalabika okuba nti gakyasinza okuwooma bulijjo maama alina kyabanja ayagala ku muzzukulu n'emisambwa gibanja abazzukulu osanga omusambwa baagala abazzukulu ate sebo neera emisambwa gizaala abalongo yamugana essaawa yonna nkuwa abazzukulu ekyo maama kimuwa essanyu nti omwana ono ayinza okubazzeemu okukwatagana ne Lubanzi bwe kibanga bwe kiri kati kumba abaami n'abakyala ono mukazi wattu ali mu buzibu bwereere ebirowoozo bimulinga ebirowoozo kati omwami akomawo yamubuuza nti tabbu ki kati ng'amugamba ebirowoozo ebikuluma ate byo bivuddewa ebirowoozo ebimuluma oba bivuddewa nkweni waaye talina mulimu gwe yakoze olwaleero emirimu ojja kufuna leero egiba giganye n'encagezaako omukyala ayagala kulabika naye yeegatta ku kyokkola kubanga omwami yabadde ng'akola wakali yayiiya ayagala bakyuse obulamu awuli agala obulamu bube nga bukyuka baabo ono yasinga omuzzaamu amaanyi nti ebintu by'emirimu biba byakukwata mpola ssaawa yonna oba ojja kugufuna kwegamba topapa olwaliro bwe gugaana tonyiiga n'ekyanga oddayo ng'ogezaako kaakati ssebo ono ali mu kunyumiza muno olutabalo lwe yagenzeemu
eno tasobola kumukisa wadde omulimba nga abalala yamubuulira mazima era ono kaya yakimanyi nti ono bw'aba afulumye bweru aba agenze kusinkana bakulaba ku mulya mmere omutima gubeera eno ne gumuluma kyeyategedde nti omusajja erinnya lye yaani ye Jime kati ng'agamba ndi kansooke mulowoozeeko tulabe alowoozaako mulowooze n'asooka alaba kiki kyaliko oli akakkana bukakkanyi n'ayingira mu bulamu bw'ono n'alowooza kikyaliko kati kumbe gwali mu kufumitiriza alabe wajjali kiki ekigenda maaso ye ali mu bulamu bwansi oba okkakalukana oba okuyiya era ali wano ne mukazi we nga we batalina wadde 10 we baagala okukyusa obulamu kyokka ekyo omusambwa guli amirwa si gwe kyasooka okulowooza ali wano n'amulaba omusambwa tegwetaaga kamera kumanya munne kyaliko kati nga tegukuba essimu gukuba ya mwoyo kati ate essimu yevuga aba tayagala gikwata ng'ono waali jukira muneddewo yamuganye essimu eyo omusambwa gulabika gukwagala gwe gwakuwa essimu ng'ojja kulowooza nti olina essimu ya byamagero kati kumbe ono essimu agikuba tebagikwata ayagala kwogerako naye oba ali bizi oba kiki essimu bagikuba tebagikwata kati kumbe okimuyisa bubi n'amugamba gulaika tumanyi balya mmere kati ate kaya abalya mmere aboogerako ng'abaali bamukubye ku ngwala ne zinoga kaya kiki naye naawe lwaki amaanyi gange buli kaseera obeera gwogamalamu bumazi bwotyo abalya mmere kiki kye bakola lwaki gwogamba bakambwe abalya mmere bwe batyo bwe baba namugamba tomalamu maanyi naawe abalya mmere lwaki saagala kumalamu maanyi naye abalya mmere lumbe lwa kirago kati ng'agamba nikanziremu mukubire essimu akuba ya mwoyo essimu akuba ya mwoyo mu mwoyo mwagikubira nevugira eri mu katooki eweddeko muliro bali waka kati nga muganda kyenjagala okubuuza essimu eni wakati emanyikiddwa nnyo bw'agamba mbw akasimu ddewe yakalese bw'alimba kasimu kano kabaddewo kuva luli kavuga taagala kakwata mbw alagasikake essaawa enaagala keegaana kyokka omusambwa guli eri gukabiipingako ono mwami takwata neddamu nevuga kati abula agala katugoni agasijja kwata simu etali yange namuga agikwata omuntu ayinza okuba ali emergency nga yeetaaga buyambi kwata essimu musajja gwe va mu luloddo tokwata simu y'abandi mukyala please don't try it omusambwa nga bali mu ggulumya bulala omusambwa ndaba guli mulaavu nnyo firimu egenda maaso omusambwa guli mulaavu bulala weetegereze tunuulira buli kaseera obeera otinkiza ddeewo naye kakati gwegala nkwata essimu nga simanyi ani akubye bw'okwata essimu z'abaana bakuvuma ebiseera ebisinga bw'okwata essimu etali y'abantu bayinza okuvuma ku sayidi endala ey'essimu kati ng'onaamugandi nva ku mulya mmere jjukira kaaya amanyi empi za bbo nga bbo zivuganga laddu kale banamkuba oluyiku luba luno tagenda kudda ngenda nakyogambe umanyi omuntu gwe bayita omulya mmere kati ng'amugandi kyonoosalawo kye tunaagenda nakyo naye bw'oba ng'omanyi omulya mmere tewandibadde ng'omwesibako abalya mmere nga tebayambika abalya mmere tebayambika muganda wange firimu yeeyo nange nga tudde nanti omukwano guugwo buzibu ki omukwano guugwo manyize nti ebintu by'okwesuuba kati waliwo ebintu ebigambo byogera ngeri nze bulijjo mmanyi nti omusambwa neguba gugwa tegutya kigwo yamono mukibira kakati nga bumanyi era obwakabaka bw'emisambwa tebuli nga bw'abalya mmere outing awo mu miti
kati bali ku outing gwe balese outing omusajja yayiza akabadige kapya yalese akabadi kapya tuku omusambu amagondo go gwagala kuzira kabadi nino kuuba munange osebo ino guma kumbe harugende guma banange omusambu amagondo go baguzalira mu bbanga okimanyi kintu ekyo emisamba gibaamu kale egy'omu bbanga egibuuka neki otya mukwano naye guno omusambu amagondo go gutya bannange gutiira ddala firimu egenda maaso kati musajja watu yawuliranga amaanyi gamuwedde bino kibainirabidde mwenzize mu mukwano gwaffe sinayi biki sinayi biki wuyo ebiri ensonga enkulu kati wedda bali mu mukwano naye nga aliwo ensonga enkulu gyerabidde ono mukwano gwo kati ng'amugamba nti Amira nina kye twamulabyeko ngaeze Amira sebo yatandise okwambala engoye z'abalya mmere wangi olwo naye neyeekanga nga abadde takimanyi linda bamulabye kati bonga bo teyamulabye ng'afuluma ekyo kyasinga okutya bonga bo teyamulabye ng'afuluma akyamwagala naye simanyi oba bonga bo akyagala Amira wabula bonga bo ekyamaze tasobola kukyawa Amira ono yawuliranga amaanyi gamuwedde omusaayi temuli siga omunyonyo mu omusaayi bonga bo nabo mbenyini emisambwa gitya bw'omusobya naawe oba olugenda ayinza okukunyantula ono omuwala atya bonga bo enjata ogendeyo omunsiza balya mmere kakati mbu yabadde yabatumye bano babatumye okuleeta omusaayi nga yokolayo ki naye beebuuza ye Amira bw'abanga agenze mu nsi z'abalya mmere ffe tuba tugenze kuleeta kasaayi naye ye Amira aba anonya eki y'abalya mmere bwetambula kati bw'aba agenze kugisomako ensi y'abalya mmere etambula etya ono afuba nnyo alimbewo buli kaseera agattegattewo kozi n'okukyakalanya mu mukama wamwe wuuyo mbw akikola kagenderere okufulumamu ekibira mukama we akyankalanye boosi w'abano okumulabanga ulira sirababira mu kuyomba mwekyogamba mwe kibasanyusa nedda naawe ekyo si kyeŋŋambye Amira agenze kulaba Amira agenze atamanyi kulimba bw'agezaako okulimba yekanga ayogedde amazima olina okuluma kyakufira bwere bajja kuba magondogo anti firimu egenda maaso magondogo ate engeri gyabeera nnyo n'Amira yempi ziri mu kubo lwakuba tannamanya oba tafuna ku bisulo bimusula kulaga nti obuzibu bujja kubanga Amira buli waafuluma ono ateeka okubanga alina kyamanye kati ng'amugamba kati ffe tudde ku byaffe wabadde olina okwesuuba terera nkusuube kati buli waawulira nga bamusuuba awulira ayinama awinama tayagala kuyinama ojja kuwunama olwokubiranga kati totya kino ekintu kyekyesuubo kitono bwe kifiiringa jasino emisambwa misambwa tetumala gagwa first of all am here okukuba kanewoba ogwa second of all nze kirimanyi firimu yiino wetegereze sigamba nti mboba kikola nti mboba kwagaliza kufa okimanyi kwagalamu kumunsi kyo kati kino kikole kuba obulamu bwaffe okubanga tulibalamu obulungi okitegera tulina okuba nga tumbi butonotono ngaobusolo otuyisa obubi oba okitegera kati era nesiga sikyo olesize osobola kikola gamba nsobola kikola gamba nsobola kikola ngera kikola tugende kati lengera obwedde ekyesuubo kyatya mazima kati ono omwana atayagala kwesuuba n'asobola okwesuuba kubanga weera ekyesuubo kikukwata mpola mpola wabaawo okwesuuba ate ekyesuubo neera bamuwuuba alaba ensi egenda omusambwa magondogo kaakati tugenda okukwata kuba okudda erudda Azini Lubanzi obwakabaka obwa Bonga Bo alika meditation aba wano nga kitengejja kati tuba tuli awo nga wali wazze omukulu
sebo jebale nkulamusizaako sebo afande ati okumuzuukusa olumu omuzuukusa nga tannaba mpi omanyi ekintu kyoteewuunyanga ku basajja bafaanana bamaama baabwe aba alina kye yatwala firimu yiino aba alina kye yatwala ku nnyina kati kino kirinamu olugambo ogambye ki sebo byogera bituufu dakuba bali babadde bagambe tetukugamba kati yawaabira kyerabye nawawaabiramu ne banne ekyo ewabbongabo kitegeeza kulya lukwe bo kumulyamu lukwe kibaliko bamulyamu olukwe n'abayita yabayita ebigenda maaso byonna bibaddewo lwaki abadde tamanyi nti kino kibadde wuliriza tunuulira okiraba kibaliddemu olukwe kirulidde laba kirudde olukwe najja omukulu n'asembera bamuyita Mubiru Akram origino nemuzi firimu egenda maaso tulaba firimu yaffe Amira eno episode ye-11 labawo olugambo okiraba kyebuzaabuza ajijijiji kikyatula omukulu leero nga zanyize mumpi awunya ttaka ayagala kudduka firimu giwunye gimewunyaka gwe ayayayayayayay basi kasita bakwata ono lwaki mubaako ekintu kyemulabe mu kifo ky'okujja mu kyogere ne mutandika okweka olugambo bwenkaniddawo ani yaleese ekiteeso ani yakirowooza lwaki mba mbatumye ne wabaawo ekirina okuŋŋambibwa ekyamangu ne mutakiŋŋamba ne musirika busirisi mutandika okuleeta tachafa watafa nabatuma ku nsi abalemere mwemba ngomumido sikubuza nsanzigene kubutenaka abagala kuwoza oli omusajja bwakuba oli ogamba laddu yekubye ow'olugambo ndowooza oba bagenda mwongeza amayinja ne mu nsi y'emisambo abayo amadaala agenda kulinnyisibwa laba ow'olugambo laba firimu yino bulijjo omukazi afuluma ekigambo bongabo leero bamuddamu bagayaala ekigambo bongabo kirimu obugayaavu ono emimiro teginaddamu positioni njagala mugende mulabe Amira kiki kyeyadde agenza okukola mu nsi y'abalya mmere njagala kumanya kyeyabadde agenza okukola mu nsi y'abalya bongabo yanguwa Allahu akbar ozanya n'okuzanya efirimu egenda maaso nagambye okuva mu Emis Productions natenga bulijjo tulaba Amira episode 11 nga babasindika mu nsi y'abalya mmere bagende balabe kati nga batuuka lawe batuukire emmotoka banasanze emisambwa atulaba emisambwa abamu baba bagiraba atulaba gwe guno gwatuwaabidde kikwata amakudde gano tukolako olugambo lwaki tukolako olugambo lwaki tukolakamu paka ku ttaka omusajja taba na lugambo lwaki oba n'olugambo ng'oli muntu mukulu olugambo lwaki n'olyoka gwe tokola nsobi gwe bujo tusenga tetukulopalopa gwe tokola nsobi omuntu nakolako ekintu kimu ye gwe atalina mizi wakula otya lwaki oyogire wenawe n'otokota oli awo olinga otokota kyolinga ntamu tekisirika kirekeraawo ate bonga bba n'atukuba mpiza ku kituga kireke gasiya oddamu n'oyolesa olugambo olwo
ndamu okubuuza olugambo lwonna ggwe. Olugambo luleese obuzibu. Olugambo luleese obuzibu. Firimu egenda maaso. Weetegereze tunuulira. Katulabe wajje biggwera. Abantu balinnya piki. Tukwate wano. Abantu balinnya piki. Tugende. Kiki nti tugende. Balina amamotoka. Tebamanyi kyakuzaako. Olengedde? Ono bamukubi. Taliddamu kwemoola. Firimu yino nga beeyongerayo bagende ku mirimu gya mukama waabwe gy'abatumyeko. Twolekedde episode ya 12 tulaba Amira. Katulabe luddawo gye biggwera ne sinema. Episode 12 gye tutandika ate nate. Uliriza tunuulira. Batugamba na Williams ye muwandiisi. Kaakati mu kaseera kano omusajja mukulu ono yali abanja agwa ku Jimmy. Jukira Jimmy yali yasasulako miliyoni 2 ku sente ezigambibwa ezaali zimubanjibwa. Namugani ng'otubanjizza bubi. Uyo kati nono naye mbw abadde amunoonya. Omanyi omuntu bagamba nti nkwatirako tebuba bumbula, tebufuuka bumbula. Omuntu bwe baba bakubanja noonya akubanja omusasule. Kati mbw abadde ali mumunoonya mbw asobole omuwa ku ssente. Naye mbw bwamubuliddwa oba ssente awo ne ziragawa. Kati mbw akasenerera kabeeranga ku ssimu. Jjukira akimanya essimu ye ekola ebyamagero waba yeetaagira. Kati mbw ayagala akamuweereze kwento kasaako. Kwikironi emuli bubi. Kwikironi yafuuka kwikironi. Kati nga mga akasente nkagala mu mpeke. Namuga njagala okole ki osasule kubanga okusasula kirungi. Olulala okomawo nemba nga nkuyamba mangu. Namuga n'emmanja gy'obanja teyinza kuŋŋanya kudda kwewola. Nange mbeera mu kutya nti essaawa yonna omusajja antabukira. Efirimu yiino weetegereze tunuulira tugenda maaso. Kaakati munange nga tukwate kubo tukomewo wa Maama Jimmy. Maama Jimmy ali wano. Maama Jimmy agenda maaso n'emirimu gy'ewaka. Naye ng'ate ebirowoozo bibimanyi okutambula. Alina engeri gye yeebuuza. N'agaana ekiki ekigenda mu maaso. Alina bye yeebuuza by'atategeera. Kubanga omuwala ono yazze omulaba luli. Omuwala n'amubuuza wa gy'abeera. N'amugamba nti abeera engulu ew'omukadde wawwa. Naye nga talagaayo nnyo. Kyokka ono alina erinnya erye yayogera simanyi mbu y'Osunu. Erinnya ly'Osunu eryo we yabuuza omuwala erinnya lye. Erinnya lirina kye limujjukiza. Maama ye nga maama erinnya lirina kye limujjukiza limukuba wala. Kati ng'amugamba nti nange ojjanga n'ombuuzaako wano osivaawo. Abeera wano. Naye Osunu. Kwa nini yeba amepita Osunu? Kama mimi nauona ye. Lijina hii emering bell ajukira. Kati lunaku lumu balina obuzibu obwaliwo. Ajukira nga bakyali bato. Kubanga addukira mu kibira. Ekintu kino okimanyi kye kitegeeza. Maama wa Jimmy nga waliwo ekibagoba ne baddukira mu kibira. Mbeera ki yali yebagoba kye kibuuzo byonna tujja kumanya. Jukira tutabaamira. Kati waliwo ekyabayingiza ekibira okugezaako okwewonya embeera. Olwo maama wa Jimmy ng'akyali muto kaakano nga kawala kato ajjukira ng'ali ne maama waabwe. Maama yakutuka okugulu. Okugulu kwagira n'agamba abaana badduke. Kati kumbe ekibira kye baali badduseemu okwekweka twalimu emisambwa gyamu. Gino gyalinga ginywa musaayi. Era kyekibira kye kimu kye tumanyi. Wabula obwakabaka obwa Bongabo emabega abalya mmere bano bwe baakanenulangamu akasaayi bo baalinga si basezi banyuunyuusi.
bakuba bwana ne bukaaba kati maama Jime ng'ali ne muganda we bebo baali ba Luganda bakaabira mu kibira maama nga bamukubye bamwabizza kichwa bamepiga yiba kumbe be kichwa bajabya yalajana n'akaaba firimu egenda maaso njagala weetegereze obwakabaka bwa Bonga Bbo kano bakakwata ne bakawalula ate oli nadduka ono waawulira emiranga kano kadduse kagwa muli kalese munne waako mukudduka owulira kati kumbe ebiseera ebyo bwakabaka bwa Bonga Bbo waye kiki ono ye kabaka wa Bonga Bbo muberyeberye firimu egenda maaso baali baagalanga musaayi naye era mu bwakabaka buno wadde bwalinga bwa misambwa tetuganye emisambwa ginywa omusaayi naye waliwo emisambwa egyalinga teginywa musaayi era okuyiga kuno kwali kugendanga maaso waliwo abaali tebakwagala firimu yiino weetegereze ono yakaabira maama we muganda we tamulaba tunuulira firimu egenda maaso embeera y'amaziga obwakabaka balimu bwakunywa musaayi yagwa ku bano adduka jangu bamukwata bulungi mbu bano baali banywa omutokaaba olengera kati omusambwa gusobola okwekyusakyusa gwonna bye gwagala gwe musambwa ogwali omukulu era ye yali kabaka Bonga Bbo yasooka n'alyoka akwata aka bano balinga bagoba kiki ate wayi bosi waliwo gwe bamaliriza maama waabwe baali bamukubye era akasayi kyekyo kati omwana kakutte wano akalala akakulu awo wenda bikakwata bano baali bagoba ye nga tagoba baali bagoba nga tagoba sirika njagala kuyamba ate okabakaba crying tekiyamba crying okabakaba tukabakaba sirika naawe muntu okabakaba ate okaba tuyitawo tugende tokaba don't cry it leave it munange efirimu egenda maaso efirimu egenda maaso maama byejjukira erinnya ly'Osunu Osunu ng'erinnya aliwulira mu biseera yali muto obwana bwali budduka ne tulina akaana ke tutaategeera ngenda yaako waliwo akaana akakwekebwa kubanga twalabanga oli akakutte oli agajja nkuyambe ate omulala agamba nti piga wuyo omulala yali awulira bubi ekikwali wali wanywa omusaayi kati obwedda yeebuuza erinnya ly'Osunu kumbe erinnya ly'Osunu aliwuliranga muto era n'okuva mu kibira okuwona kwali kw'amaanyi weetegereze firimu maama yava atya mu kibira tujja kumanya kati mu kaseera kano ak'obuliwo bye baatumye okugenda okulaba nga balaba kiki ekifa mu nsi eri bannaffe baabano mulindemu n'abagabanya balina kye bawulidde ne bayita omukulu mukama wange afande Bonga Bbo tuduse ne batusindisa ku nsi gye bagenze batuuseeyo kadi sawa yakuleeta mawulire emikulu gyonna egyamira yayise bagoberedde owamira we yayise tetusobodde mufuna tetwamulabye tebamufunye tekisoboka ekyo mulimba
tekisoboka wateekeddwa okubaawo mulimba ekyo talaze wonna sebo tugize tunoonyeza buli wamu sebo tunoonyeza tetulinawo tutatuuse sebo olengera bakikubyemu engwala kati kiriika olugambo lwakendedde bwebe badde tampeko ng'ejjuddeko omutwe baagutoddeko kubalya bufiififi kati singa naamanya ndi waliwo kyemutakoze bulungi ndi bwakubawuuta mu supu ovanga ku mukamaawo nga bw'otakola bulungi kintu kyayagala oba owedde omulengera kanywa omusaayi tanywa tampeko emu atandikira mu ndebe okubanga abejjagalamuuko agwagala ayagala omusaayi bonga bo byandugende wabeerawo atambula naye mpitaako mukamaawo bwako mwe musigale nga mukuuma eki muyina okusigala nga mulaba ekibira muwulirize ekifo mu kibira amatu ku gurawundi buli bonga bo wakuyita mugoberere otyamu otyamu kuba tomanya kiki kyakwagaza ebiseera ebisinga tebamulabangako ng'asanyuka kaakati tukwate ekkubo ne tujja tudda ono akomyewo ku kamobairo mane amugireyo sente kati kumba omusambwa guguno gwakubya essimu n'agaana ogikwata omusambwa gukuyita n'otakwata omusambwa gukubira essimu n'otakwata oba oyagala kuleeta buzibu okyankalanya kati atandise okunoonya netiwaaka yo omagamagamage simu kyemagamaga netiwaaka lwaki simu eyo emagamaga netiwaaka efirimu egenda maaso njagala weetegereze simu emagamaga netiwaaka gundi gwe tetwagala muzannyo noonyeza wano noonyezaawo netiwaaka tetwagala tubuzaabuza noonya simu ndi mukunoonya lwakuba jako sente zange olyokodde wano nesirwalizeeko jako sente zange ongambe ziri ku simu saagala kunsirwalizaako oba wondawako amatula mpita kapa netiwaaka gijjeeko wa mobile money yagamba netiwaaka ali awo eganye netiwaaka tekuli oli akitutte nti bali mu mubuzaabuzo nayagala mubba buno bunyazi bwennyini ogenda okwetegereza n'amalamu omusubi baasi bizeemu ebyomu bitooke engato zisigadde omugobi kati kokirabe nkukubira tokwata oyesiruwaza wano esimu gwe wajeewa oyagala kumpeera amateeka mu pulaani zange omusambwa buli kimu pulaani ziba zaagwo ne gumusekerera baasi abaami n'abakyala bonga bo akutte kubo ne yeereeta yeereese lwaki omuwala amira agenda batulakinga bigere bye jjukira no bagambye nti babuliddwa batulakinze ebigere ne babulwa tebamanyi omuwala wawe yabulidde lwaki ebigere bye tebasobodde kumanya wawe yatambudde wasinga kati kumbe bonga bayina amaanyi ag'enjawulo ayina n'endege za lukaayi kati tosobola kumulemwa tosobola kumubulwa uyo bamuyita mubiru Akram firimu egenda maaso weetegereze tunuulira ekisoboka weetegereze tunuulira bongabo owaye bongabo tuufu temulina kyonna kyemwannimbye kati ng'abagamba nti temulina kyemwakwese byenna babuuzizza mwambuulidde mu butuufu bwabyo oba muyina kyemwaleseeyo tetusobola kukweka baakubiddwa kumpi luwunguko lwa kulimba musajja kati takyabeesiga nnyo kakasa ndi siwali kye bamulimba mukakasa siwali kye mulimba mmwe tebalina nsonga lwaki bamulimba njagala weetegereze firimu yiiyo ekibuuzo kiri nti biggwerawa laba lengera najjayo endege za lukaayi zikolanga maaso zirengerera ddala
ze zimutambuza ajja anoonya n'agambye eno teyina we yabadde tutandika butandisi kati eyalimbye mobile money bamutwala kabiti ajja kuddukamu ng'emmo teri kireeta busungu nga gwogoba nga akusinga emisinde nga ne siripa zoziresi gwowoolwa ng'otudde omubanja oyimiridde olowooza abaalugera baali basiru bali baalya mitwe gya byennyanja omusajja omukulu mu makooti baneetuswaleko ow'ekkooti tobanja na mbirigo nedda iya adduka yagwa muwono n'akoleeza wuuli n'akoleeza weetegereze firimu egenda maaso omusajja engeri gyantomeddemu si wa bulijjo kuno nti ogambye eki n'agamba nti abalya mmere baba n'amaanyi naye si bwe gatyo wuliriza firimu omulya mmere n'atomera omuntu kwegamba guno atomedde ate musambwa si kyangu otomera omusambwa n'ogusuula wansi guno anuubuse omusambwa gunuubuka kati guno ono omusambwa ateeka okuba oba omulya mmere ayinamu amaanyi ag'enjawulo kiki ekigenda mu maaso ajja ku nsi baze kusinkana kalenzi kati n'agamba nti kino kyendabye ekireeta amira mu nsi y'abalya mmere kusinkana mulenzi oyo ensisinkana eyo omuntu ng'olina omunno gw'osinkanye tokitwala nga it's a coincidence. Coincidences doesn't meet. Yabo busungu obusungu bumutta onenseko zimutta naye firimu tulaba amira nage bamuyita Nal Williams. Ekibuuzo kiri nti biggwerawa kubanga ebiri mu nsi y'abalya mmere bitandise ottabuka akati musajja mukulu akomawo kati nga letusanga amira nga atudde bwana asobodde we yabalaba kwe kuvaayo abadde awujjaliddeko wali otambula olagawa jukira omusajja yakitegedde nti ono ogenda mu nsi y'abalya mmere abalina gwagenza olaba era gwagenza olaba twanibanga twamulabye kakati nga asooka amubuuza obadde olowooza ojja kikweka kumala bbanga ki obadde omanyi ojja kukikweka kumala bbanga ki obadde olowooza osobola kikweka okumala ebbanga eppanvu tosobola kukikweka ssebo lazima ne woba ofa mukazi gwe ekitegeeza bulijjo ebikugaana tukwatagane ng'omutima gwo gulina gye guli wano yalekawo kiwoowolo kungulu ono bulijjo kwatuukira mutima guli wala oli wamuyita bw'ati amukwatako bwentunulira laavu nno weefuuke y'akakoko n'amukuba ekikolondo lwa Savu Kimbo muganda wa Blue Band. Eyo nebalaavu bannange ekikolondolwa kiri mu nsi ndala n'okukiko kwata oluyi yakomba kalawo bakyekyo yakomba kalawo bakikolondolwa ne bamuddiza ebibye osode nkukubye nnyo amusode o baba anti dave kwata oluyi mamanya emisambwa givaamu musaayi gwa kiragala emisambwa bulijjo emisambwa givaamu musaayi gwa yamukuba oluyi nebbonga bbo okusemerera kakati ogenda okuddamu mulaba oyo omusajja toliddamu okumulaba ekyo nkuganye omusambwa baguganye amira ne bamugaana lubanzi namugago lubanzi ogezanga wegezaako kati nno olutalo oluli mu nsi y'emisambwa omulya mmere oli lumulekawa ebibuuzo ebitandise ovaayo omusambwa gukitegedde nti sebo waliwo amatooka ayagala okumulyamu olukwe bakakubye oluyi wekwate kubo ne katambula kaddamuli bonga bo naawulira nga afa
bulijjo ekyama bakiguddemu omuwala alina omuntu gwayagala ebweru kati ate ono bakubye waaki mupyawunya ttaka baba ow'olugambo omukulu bwanyiiga tobaawo omukulu bwanyiiga mudduka maama waliwo obuweereza bw'obeeramu n'ogamba obamufuluma ennyabula wangi gwe nze nja kudduka omusajja atabuse ekintu ekikwatagana kwamira lubanza awulya nga ajja kulyamu omuntu nagambe tuliko episode 12 nze sirabangako musangwa gudduka mbeera gigino gyagala tukomewo oba tugende ow'olugambo wuuli amazeemu omusubi we tugenda otandikira mbagala nnyo abankumire